kukungu waga kugende weli watanu wange mwena mwena. Watanu wange mwena mwena. Tukungu wagida kumuganda wafe. Bitu wade tumajinga muganda wafe. Jolamu. Tusaba mukama omwoyo gwe agulamuze kisa. Atenge era tusaba mukama. Awo kibanda alien skin obuvumu gyali. Mukomera. Amu obuvumu. Nti agenda tebwa era nga tusaba ne mukama atuyambe kibanda waffe ateebwe kubanga ekomera si ekifo ekituufu kyalina obeeramu kyekifo ekituufu kyalina obeeramu naye nga nsigadde nga nza champion good wekampagamba asamu nga simwagaza kubeera eyo manya nabeera ebweru nga mutambulira eno tubaye tumanye tino gwe wabeera nga taliwo noba olina like oba tulina gwe okompitinga naye Manga mwagaiza okufa kuba kumera kufa. Obeerayoko? Nabeerayo mwaka nga gumu n'ekitundu. Emizira gyagenza papizo. Omwaka gumu n'ekitundu? Ng'olima? Ate walima. Kiringa bukirinzi. Ekyokuba basawo sikiwagira. Nate n'ekyokuba essimu limindi w'amaanyi. Nange babimpayirizanga. Isimu wa bisete, ujua sente zi wabi na nezi wade zi ukole ya zikuisa milioni kumi so, babi wa iliza anga sabi ya kubesima hizo ba mwa iliza ujua mwa mwa iliza gwenge ya vila kona hii nzenge ya vila kona hii, tabi maatabi kola oshega, so chuchi maiba mwa iliza, na chuchi wako ze chukua basalo chuchi ya mwaza chibi ya wabayinu mshoni wa boy na kugamba da nje nyoyo muyaye tutwaide tuina nsonga yona na ye nga omanyi bana bamuli ku kidoshe gye bamuteeka mu bino ngo eduga yagala kulwana eduga yakusegera nenga suwi kyali bwoyo embeera eno abantu bagambye tino gweddako naawe otambula n'eggaali ne mukola efujjo gweddako tewali muzibuze munaye zitambula na ggaali era singa munange kulaki nyingira omanyi nti omuti oguliko ebimuli ebirungi abantu basinga okwetalirako kuba amayinji ebimuli bike so something like that egaali wagita egaali ne yesu yalina eggaali buli omu alina eggaali oshegera ne banamawuli nawo bako ne ttiimu yo gyokulagala nayo aliyeniza mumwa bugambo ti gyali eruzira gwenge yabeerayo just ano wange waba avuddeyo yeberemu atulemuko putting alien in Luzira is gonna solve the burden, the big problem of those ghetto kids coming. Batereze bibuga babirongo sezao nae bali banyakulira amasimu tebakyaliwo kubanga ebifo byabagagga muloza baddawa ababana kati baliwa mumuloza bagendawa ababana bemulaba ku gaali ngoli omwenze nino mwana mukwano gange Ryan oyo yalinga mu magaali Ivan Killer but I'm with them tubava mu magaali kati bonzizi yao loza bagenda lagawa you can't just pluck me naddala ku misango mbwa akasimu mbusimanya omuyimbi gwe mwasibye akasimu ke mwamusibidde kagula mu closet yenga ejja yambala ogenda okuyimba ku show mukirowooze mwosobola omuleka ebweru nawoza bwaba yamenya amateeka ne mumusalira ekintu ekimubonereza ekigwanidde but you can't just noveri ng'omuyimbi mbu no please no alien skin is a pure example of a nation yes system emu eri failed he's a pure example of where the nation is going lyeddoboozi lye erikulaga wa ensi gyeraga nti industry eno yeetaaga okutereeza abantu babeere nga bali mindset ngeri changed nga bategera what is a brand wano tebayitwalina class batuyigiriza mu masomero tebatuyigirizanga nako what is money ekintu ekituta ffenna nga tukinoonya have you ever been in a class and they talk okay what is money except that we know it's a medium of exchange osegera omuntu omujajinga you guys are there you don't know fame changes people fame changes mentality bameka kumwabera nakakadde munsawo nasigala nga ulira kyeki mulina kubanga wagunjulibwanga wakuzibwa nga kakadde wali okalabyeko okweyisanga omuntu ng'okafunye si kyangu segera oli mwana wa ghetto taibangako na mentor tabangako nze there's a lot of things nze bangamba mbu namukuba empimu nga musaba respect no I don't command respect is given nitwalina obutakkaanya ku lyaso zange nga
aze mu ngeri ey'enjawulo gye sijja kuddamu, bayeyo si ensonga. Kati ensonga eri nti omuntu akyuka n'avaawo, nawe omulamuzi waliko bebi ne mulekerawo okulaba abayimbi ng'abato buli ddakiika, they change and basobola okubeera ne direct contribution to our nation and our government. I am telling you my people, tuzuukuke mugenda kwettira industry. Kati mutekale ya music, mutubulire oba waliyo industry, oba nti ono wa netball alwanira eggwanga, oba ono wa mupiira. Era junior tabereredde ewaali yeni, twandigenze feneru ziranze ya musiba. Luyali mwagala ali yeni mubererewo ntya, nze ya musiba. Abantu abamu tujeeko olugezigezi, bino ebintu si byakuleekaana, bya misango. Mu kifo ky'okunoonya junior, munoonyere oya. Era junior tetunnakulaba, obadde oyagala ondabewa? Wano buli omu ali wano alina ebizibu ebimumala. Abantu abamu temwerabira. We all have different problems. Buli ali ku app eno alina ebizibu. Waliwo abalina abalwadde. Kati omuntu najja nagamba nti junior tobeereredeewo mukwano gwo, obadde oyagala nkole ki? Ekyamazima ddala Agile Skin ye mukwano gwaffe era tumwagala nnyo, era ffe tetulina kibi kye twali tumukoze. Obusungu bwonna mwandibadde mubusa ku baamusibye, kwazi siri omu ku baamusibye. Kati nange mbiraba nga w'obiraba, omanye emirundi mingi nsooka kukola kunoonyereza. Kati poliisi bw'epita neŋŋamba junior jangu otuyambeko mu kunoonyereza, ntandikirawa? Ffe netuyingira bintu anyhow. Gwe eyasibya ali enesikini mutono, nange bwangattako. You see, osookanga kwebuuza, oyinza oggwa mu mpologoma gwe bageti ali enesikini okubanga kati ali luzira, olooza kitono? Era walina okubanga aliwo abanene abaamusibye abalina obuyinza, ate alina obuyinza agende luzira. Osooka kunoonyereza ani asibye ani, ye bamusibidde ki? Tuyinza okuba tuli ku musango gwa simu nga musango mulala. Zeno gavumenti ngimanyi, batandika batyo. N'ogundi yabbye akasimu, ogenda ofundikirira oli kugwa mada. Bwe bityo ebitandika. Weoka junior jangu otuyambeko, sina kunoonyereza kwenja bayambako. Era ekyo njagala mukimeking kiriya. Ujja wano n'oyogera ebintu enkyanga saidi ekuyita, jangu otuyambeko mu kunoonyereza nga naawe odda ku miggo. Yoyo mugambye ali emisikini mbu ali mu mbeera mbi, kati nze abayingira embeera embi. Man, these people. So ffe tetulina okukola tetusigaliza, gamba firi alien skin. Era nkyogedde, firi alien kwenkoma. Ogambye tukole ki muwala gwe? Tugambe nti firi alien skin, firi alien skin, firi alien skin, ogwange guwedde. Okujja kuba musazeeko enviiri naye nga alien skin waffe tali mu mbeera mbi. Kuza misinga birwasita bye kati bya misinga byokka, naye agambye tali mu mbeera mbi era ayinza okujja either ku mande obanga mwenda. Ye akileyiminga nti omulwadde we babadde bamusazeemu ebitundu ebimu, ekyakya akileyiminga. Kakati ekirala agamba nti waliwo omusango gw'essimu, waliwo amuwayiriza musime yaguza essimu ye. Buli ogw'ensembe tegunnabaawo, gwe tebannamuluupa, naye nga ye yabadde kukyamulwaddewo okuba nti asaliddwawo ebitundu ebimu ate nga
takanya nacho nagadde ninde bamulete nga mwenda nga babadde babyogera naye nga ndaba wala nga akangendeyo mba namuleta nga mwende najja kumonja kubanga nzije bamimulambule ne mukwano wange Sebufu Muhammad Sebufu ne sipapa nabala bonabona nja kujanga mbalambule nnyo okuba nti mulambuddeko ate era omusibe kyetulina obakolera omusibe muno bwaba mukomera jangu mulambuleko muno bwaba omulwadde ngaali muddwaliro mulambuleko muno bwaba mbuziwawa byanfuna muyambe sipapa simusanyufu eri abantu ndowooza beyayambangako kuba nti bwagudde muzibu just omulabako tebamutidde wadde akasawo okujja omulabako simusanyufu naye akambe basobola bajje bamulabeko kuba kyekinene kye bayinza omusasula.